Atamatunga Bobi Wine akyayimiridde ebbali okwetegereza ensonga ez'abakulu abasisinkanye jeno y'oweyitibwa Bulwa Museveni atamatu ne batuuka ku nzikiriziganya n'okutuusa nti basobodde okubanga bata ababaka omuli segirinya ne Alan Sewanyana ate kyaddaaki Joel Senyonyi naye yavuddeyo n'agamba nti kituufu fenna tuli basanyufu ababaka babateereddwa era obusibe bumala ne buggwa naye mu mbeera eyo ekibuzo ekiriwo bano abateeseza ate ne jeno y'oweyitibwa Bulwa Museveni biki bye bateeseza ate nzikirizigana ki gye batuuseeko kubanga ekituufu kyo kiri nti sitaani talukukangako era kigambibwa okuba nti enteeseganya eno yandibanga yagendera ddala maaso wakati ate wamukulu tibwabura Anita Among kutade Mathias Mpuuga n'abamu ku ba Nup omuli babedibwanika n'abantu abalala naye nga ekibuzo kiri nti bo ki kye basuubiza omukulu tibwabura kubanga tasobola kubanga ate yateesa buteesa nabo ne batabaako ate mwatu ne kye bamusuubiza kubazza enkola ze. Era mwatu nga bwe tumanyi obugezi obw'omukulu Bobi Wine ate ye kyovola abantu essaawa zino akya stepping ebbali asooke yeetegereze ensonga zino alabe engeri gy'agenda zikwatamu kubanga ekituufu kyo kiri nti abasajja waliwo akakundi akatandise okweddiza ekibiina kya Nup akatandise okufufugaza naddala emitendero bagiyite protocol etambulira mu kibiina kino naye berabidde ekintu kimu anti omukulu Bobi Wine omusajja omwo mwasirikira yasinga okuba omugezi era byaba abala biba binene nnyo. ProGen Media, likinga, commentinga, ero subscribinge, katukomewo ne updates kunsonge eno.